tulaga wakambwe nnyo sitera nnyo kwegayirira abantu kusharinga live zange because I always have this thing nti ayagala okuwulira kyenjogera ajja kusigala kawulire ayagala okusharinga just sharinga but olunaku olwaleero njagala munyambe if possible share in all the groups you're in share as many times as possible why njagala communication yange etuuke gyeyina okugenda sometimes we make the best communications but to a wrong audience nti audience ewuliriza naye ng'oluusi nayo teyina kyegenda kukolawo however much the communication is good olunaku olwaleero nsuubira nti communication yange eno bw'oba ogisharinze weewaawo sitiddeeyo oba nze ngoberedde basajja mivule naye ng'etuuse gy'eraga abakyala we are known for being fearful ngenda bagamba nti sigenda kubeera fearful because I'm one person who advocates to see a better Uganda with a better generation. Uganda buli omu gye yeeyagaliramu. N'ekirala ngenda sooka bagamba nti singa abadde Muganda nga yazze ku live eno mwandigambye abo banirira byabwe ndi mukyala Munyankole amannya geeyogerera Kyakunzire Daphne nzaaliddwa Ibanda nkulidde Kampala naye nga tekinfuula Muganda okulira Kampala n'okulira mu Buganda tekinfuula Muganda whatever is going on in the country right now is a serious issue very serious nti bwe tutabaako kye tukola it is going to become very dangerous very dangerous Mchose nebaga nti singa abadde Muganda nga yatudde mu ntebe gye ndimu eno mwandigambye nti abo balwanirira byabwe balwanirira baganda bannaabwe ndi mukyala Munyankole kandi nindumanya nindugamba nohondukuzire nohonzalirwe owitu nibanda ninyenderizo oba buli ali live egi osharinge ehike aheyine kuza ebyo bintu nitubireba nk'ebyo kuzaana konka kushakubirike hare nituza kurebe kiratuhikeho ebi byona nitubireba nk'ebitine majezi nitubireba nk'ebyo kujana abana Uganda nibaza kunyiga nibaza kwekyawa betamwe biheyo emhino nefuka batandike kwetema Nsegayiriranga ko muntu yena kusharinga live yange never nayo nako olwaleero njagala nkwegayiridde oba oyagala nfukamire ngenda kufukamira sharinga live eno what is going on in the country is not something we cannot just look at and pretend we are not seeing nebo batoli mu politics kibuyaga bwebe etwala n'ebyetaleeta oyinza okuddeyo ogambe it's none of my business but when the wind starts to blow even your rooftop will not remain oli bw'avaayo n'agamba nti tupinpointinze ebintu bye tuwulira nga tukooye ng'Abannayuganda one core value of a journalist is to speak for the public journalist kamwa k'abantu bangi journalist bw'avaayo n'asonga ku kintu si yeyeka gwe kiba kikutteko okukwata kw'abasajja mivule mukyakulaba ng'okusaaga okukwata kw'ababizonto mukyakulaba ng'okusaaga okukwata kwa kiweewa mukyakulaba ng'okusaaga but when the wind starts to blow when Ugandans get angry and pull out their hangers and hose, even you who is in your roof, seated down, you're not going to remain the same. Chigenda kukutwaliramu. This message mbasaba mukisharinge kubanja galetuke ku the right audience. Abantu abali mu buyinza simanyanya abawamagezi naye mutusaddase you have sacrificed us. Tuli bana Uganda. Ekyenzaalwa kyandibadde si kikulu twandibadde tukulembeza obunna Uganda n'obumu abasajja abaganda batuwasizza abasajja abaganda tubazaalidde
This is not how you should be reacting to some of these things. Abantu bano bwe bavaayo ne baga nti bannange ebifo ebisava tubibaganye. You don't have to arrest them. Oli bw'avaayo n'ayimba oluyimba. It is so funny ebintu bino biri coincidence essaawa zino abaana bonna be bakwata Baganda. Basajja mivule Muganda. Bizonto Biganda. Chiwewa Muganda. These things are so happening by coincidence. Nti abasajja bano bagenda kunyiiga mbagambye kibuyaga bwebe etwala ne byetaleeta. Ate nga bano abantu abali waggulu be babiteekawo. We as the civilians, we as the Ugandans, we don't have this in us. Tuli kimu. Bano abasajja tubazaalidde tubawasizaamu tubafumbiddwa. Abasajja bano ekintu kye mukola mukiraba ng'ekyokusaaga. Naye bwe mutach handling with maturity. If you don't handle this issue with maturity, ekyatuuka e Rwanda kiyinza okuba nga kiri ku boda essaawa zino kikonkona kiyingira Uganda. It could be on its way. Kubanga bano abantu banna Uganda. Oli bw'avaayo nakugamba nti ebifo bino mubigabanyemu equally. Don't arrest them. Mwenga cabinet mutuule wansi mulabe ensonga y'abano abantu. Communication yaabwe eri ki? Oli bw'avaayo nakola composition. Nga mazima amatuufu kale bandi basibidde nga si mazima bituufu. If they ask you, ani akulembera eggwanga muki? Ani akulembera SFC muki? Ani akulembera ISO muki? Ani akulembera ebyenjigiriza muki? What would you answer if those questions are directed to you? Why do you want to make people telling the truth look like liars? Atenga mwe muli mu nsobi. Ekintu kino sikyogerako because I am a Munyankole. I speak because I am a Ugandan. Ate gye tulaga kigenda kututwalira mu ffenna bannaalumanya ne bassaalumanya. Ekyatuuka e Rwanda kiyinza okuba nga kiri ku border. These things byonna bazze babigamba inciting violence. Tewali inciting violence esinga ku kye mukola essaawa zino. Bw'okwata Kiweewa n'omuggaliro olw'okuba yayimba Nantaba, you have already incited violence. Okumyemu omuliro mu bantu. Bw'okwata abasajja mivulo olw'okuba avuddeyo n'abuusa abantu ebigenda mu ggwanga, you have already incited violence mu bantu. Bano abantu be mukwata sibe bali mu inciting violence. You are the people inciting violence. The only problem is naffe bannasaalumanya ne taalumanya tugenda kulugwamu. We are all going to be taken in that category. Mbagambye nze sitera kwegayirira muntu kusharinga video yange. Naye olwaleero nyamba. Ate sifuddeeyo oba ngoberedde Kiweewa oba ngoberedde basajja mivule naye nga gano ge mazima. Our top officials ge mazima. Ebintu bye musalawo essaawa zino bigenda kutulumya ffe. Ebintu bye musalawo abantu 5 bigenda kulumya eggwanga lyonna. Ndi mukyala Munyankole, siri Muganda. Nzaaliddwa Ibanda, si kumpi nnyo, wala nnyo. Singa mbadde Muganda mwandigambye batandise. Ndyo Munyankole, konka ebintu ebimulyo numukola ne biza kututwaliramu twena. Abatine mushango nabino mushango. Abenje mulimwe mushwirine, abakazi banyu n'Abanyankole. Abantu abamukozesa mu office zanyu n'Abanyankole, konkitwa bamwe tulya Bannayuganda. We don't look on Abanyankole. Tutukureba ngo tulya Abanyankole, tulya Bannayuganda. Abaganda batushwire, batuziremu abaana. Nitwereba nk'omuntu omwe. Konke muryo nimusharaho nibiza kutuchondoza twena. Twena. Mistakes zanyu niziza kusashuritwe. Abatine mushango, abatine kitukumanya, situkarebagana mu 7, situkikagana mu State House, abazire bitu tubakakwatagana mundu. Konke bimuryo ni musaraho, nibiza kututwarira mu twena.
ihanga n'ery'abannayuganda. Waba oli omunyankole, waba oli omuganda, waba oli omusoga, ihanga n'ery'abannayuganda. Twayenda tugire ngu ihanga n'ery'abanyankole nibaza kututema, nibaza kutushara kandi nimwe murabireeta. Haze kiri kutushasha ngu imwe ababireeta nimuza kuba muri protected. The people that are causing this are going to be protected. We are the people that are going to be affected. Segayiriranga ko muntu yenna kusharinga video yange nayo olunaku olwaleero nkwegayiridde. Sharinga video eno ngenda kozesa ennimi zonna zensinga okumanya: Lunyankole, Lukiga, Lutooro, Luzungu, Luganda. Message etuuke gye yina okugenda. Uganda ne y'abannayuganda teri y'abanyakitala. Abantu aba barigayo bakoreko eki bari kwenda, bakoreko obushaashi bwabo, honashu mazima obushaasi obutamba n'obushaashi. Pain cannot be stopped with pain. Obushaasi tokabutamba n'obushaashi. Omuntu yakujja ati ninshashaha. Jeza horebe numubazi ki ogwakwenda. Konka ko kumusiba noba wamwongera obushashi. When you arrest these people because they have spoken out their mind, because they've spoken out what they feel the better Uganda should be, you have not solved their problem. You have added salt in a wound. Ebintu bino tukyabiraba ng'ebyokusaaga, but it's not a joke. Gwoyiza okuba oli eyo oli mu nju yogamba anze ebyo tebinkwatako by'abannaabufuzi. When the wind starts to blow, it will not spare your rooftop because you kept quiet. It is because of your silence that even the wind will blow more. Fenga abannansi ekiriwo tetukkiriziganya nakyo. A few cartoon of people, a few group of people sit on the top because they are the head of the state and make their own decisions. But those decisions are going to be punished by everybody. Those decisions made by a few top officials are going to be affected by every Ugandan. This is my communication. Siri Muganda. I am not one. But one thing I know is I'm a Ugandan. Sikulembeza cha kuba munyankole. It's not an issue here. What is an issue here is a Ugandan. Oboli musoga, oboli mugisu, oboli wawa. We are supposed to be one as Ugandans. Mwabanyankole abanyakitala abadyeyo nga musembe ebintu bino ebiri mu happeninga mu ggwanga. Abasajja bajja kunyiiga. Bagenda kujjayo amajambiya. Bagenda kujjayo buli kimu. Bagenda kutandika kwesala. You are watching. We should stop this while it is at an early stage. Bw'oba ng'olina obusobozi obutuuka ku mukulembeze, ng'olina obusobozi obuwabula abantu abo abali mu security, ensonga zino bazikwate n'amagezi nnyo. Abannayuganda bali ku point we batuuse nti beekyaye. Beekyaye, that is the fact. Omuntu watuukira okwekuumako omuliro aba yeekyaye. Sayini zonna eziraga abannayuganda nti beekyaye muziraba. Engeri gy'okuba tiyagasi mu baana ne bakulaga nti bakyasonga. Dala, don't you see nti abannayuganda beekyaye? They are ready for anything if you don't change. Abaana barihire. Kandi bari ready kukola ekintu kyona. Imwe nimugirango nibakitinda tiyagasi? No. Nimushiba nibatera mutiyagasi? Konka basonga busonzi. Muze mubiraba wano. Ng'abaana babakuba mutiyagasi ne basigala nga beeyongerayo. Abaana ne mbakuba kiboko ne basigala nga beeyongerayo. They are tired and ready for change. Abaana bano tebasaanibwa kubanga obulumi bwabwe buddibwamu na bulumi. Obushaasi tubukubaasa kwihaho obushaasi. One thing you have to do is act and lead the country maturely.
sibeerangako wano ne bagamba naye mbeegayiridde musharinge live yange. I have never naye kijja bwe twakikwata n'amaanyi nze mbabuulira amazima ga Katonda obusajja bwekyaye. I'm telling you the truth. Ugandans are tired. Omuntu watuukira ogamba nti tiyagaasa ali awo nakugamba nze ngenda. They know what they want. Omuntu watuukira ogamba nti kangende ku poliisi neekumeko omuliro. They know what they want. Abantu abali omu buyinza egi message neyanyu. Itwe tutwine mushango, we don't have any problem. But when the wind starts to blow, you know what hurts me most is we have been engaged, we have made friends who are from different tribes, we have made a family from these other people because we believe we are one Uganda. But a few people sit on the panel and they make us look like we are not one Uganda. They make us look like Omnyankole wanjawulo ku Muganda. They make us look like Omusoga wanjawulo ku Munyankole. We are not different. We are the same. Feche chimu. Nkwegayiridde gwe wenatuuka wano sharinga video eno. Wetutuuse kati we don't fear. I don't have any fear in someone coming for me. Okuntwala mu komera. I've never been in prison. But this moment I don't fear because I'm speaking the truth. Omuyaga bwe gunajja gugenda kutwala n'amayumba gaffe abatabiriimu. Nze situlangako ku cabinet yonna. I've never, but when the repercussions come, naffe basaalumanya tugenda lugwamu. Because the country is going to start looking at us like we have made our own country in a country. People are going to start looking at us like we've made an empire in a country. Omuntu bw'avaayo n'akugamba nange kino kyo tukikooye. Tutandika okutunuulira ebintu ng'Abannayuganda so singa Kabiremu. What is the right response as a good leader, as an exemplary leader, as a leader who cares for the people of the country, not for a certain tribe? What do? You go down into the details. Bwebagamba nti gundi bamwagalanga naye mixed mukyuse. Let the people have the kind of leadership they want. Be a servant to the public. Oli bw'avaayo kati abaana baavuddeyo ne batandika n'okumimiikinga. Ne bagamba kale fine, bizonto byabadde bikyamu. President w'eggwanga Musoga, akulira SFC Musoga, akulira ISO Musoga. That's how far we have reached. That's how bad the country is doing. That's how bad the country is doing. Live yange eno mbeegayiridde mugisharinge kuba njagala etuuke weeyina okutuuka. Nzize wano ne ntandika ne bagamba nti nze ndi mukyala Munyankole. Awedde emirimu 211. Siyinaako kaga nti taata Muganda mama Munyankole. No. 211. Kino live gye nkoze tekitegeeza nti saagala Bunyankole bwange. Wabula kitegeeza nti I would rather prioritize my country over my tribe. Eggwanga lyaffe tulyetaaga tulyeki. Decisions zonna ezikolebwa right now at the top officials fa abagendo zisasulira. Abaana bange nyinza obutazisasulira naye abaana bange ne bazisasulira. Gwe aliye yagamba nti lwaki ovuddeyo okwogera. There are people who come there. Ono Munyankole lwaki tawagira banne. No. You are just being short-sighted. You don't think and reason beyond your nose. Ennyindo yange mpanvu. Naye ate nsobola okutunula wala n'endaba nti kino ekintu we tutakikwate n'amaanyi mu budde obujja mu maaso awo kiyinza okukazaala. Naawe Omunyankole ali eyo gwagamba nti byo tebitukwatako. Bino ebintu tebitukwatako naye kibuyaga bw'eba etwala n'ebyetaleeta. Ojja ddugenderamu. Bw'oba tolugendeddemu abazzukulu bo bayinza oddugenderamu. Bwe baba tebalugendeddemu abaana bo be bayinza olugenderamu. The decisions made by the top officials are going to affect us all.
fenna saagala mutandike nti nze tebinkwatako siri munnabyabufuzi tebinkwatako siri muki bikukwatako kuba oli munnauganda. When the people decide to go angry because you have refused to listen to them peacefully, it will affect you too. Ate ekisinga okutuluma mutumanye nti abakola decision zino, they are going to be protected. When anything comes out right now, mujazira bange ennyonyi zibuuka bafulumya abaana baabwe n'olw'ensonga eyo tulina okubatabukira kati. They must stop this nonsense. Because when trouble comes, they are gonna rescue themselves. They are gonna protect their children. They are gonna protect their families. Basalumanya faba joddugwamu. Basalumanya faba gendo okulugwamu. When you shut up now, be ready to suffer the consequences. If you shut up now, be ready to suffer the consequences. Because whatever is happening right now has a serious repercussion. Abana bemulaba bano tebakyatya na tear gas. They don't. They are determined to liberate their country. They are determined. Kati gwalye yaga nti katusirike bakole kye baagala. When time comes to pay for these actions, their families will be the first people to be secured. Ebibi byabwe fa bagendo bisasulira. That is what hurts me most. They are never gonna be there to face their mistakes. They are not going to pay for their wrong decisions. It is us, Basalumanya, that are gonna pay for this. Buli ekibaawo right now go aliye yaga nti tebinkwatako fa bajja okubisasulira. We are the people that are gonna pay for this. If we don't speak up, if we don't stop this at an early stage, whatever is coming, we're gonna be the people to pay for this. Iwe wena kurebe byo kugira ngo tubikukwataho nibikukwataho. Abo kuba olyo mu Uganda, olyo mu na Uganda, kandi buri kimwe kirahikeho omu Uganda niwe oratushashura. You will pay for it. Tutitira no gaba naye etiquette bananda babatyanga njogera kubina ebintu. But time comes when you feel like nah. You're full. You feel like busting. Tugenda kusirika paka wa. Why don't you for once do the right thing? Why don't you for once correct a mistake with the right decision? Why do you have to add salt in a wound to the people that are already tired? Rachobobongeramu omunyo. Ebintu bino byonna ebihappening abana Uganda balaba. They are watching. And my point today is we, the people that are not even having a hand in this, are the people that are going to pay for them. Bine bintu wonova ino gamba nze politics tankwatako, I'm gonna shut up in a house. I have a job. You've been given a job. You're working. You're being paid. I want you to know that the suffering Ugandans are bigger than the okay. The majority of the Ugandans are not okay. You're just a small group of the minorities. You're just a small group of the minorities. Yesonga lwaki musindika abasirikale ne bajjuza bwayise naye abantu ne babanga bangi okusinga abasirikale ne muba tubatiya gasi nga tebasobola na kuvaawo paka ne batuusa omukulembeze waabwe magere. Why can't you be wise enough ne musome embeera zino? Read. Ente bw'ogitwala ku ttale n'egaana okunywa amazzi mazima ga Katonda togikwata mutwe n'oguddibikamu. Era ogamba teyina enjala. Kukutwala ente ngweze kunywa mizi ekanga tokaabasa kukwata mutwe gw'ente okaguzubuka omu mizi n'ogireka. Nibita kwenda. Kandi ente ekwenda kunywa mizi n'ogireba. Nomanya otateze ente nizenda kunywa mizi ozitwara oza kuzeja. Omotato bwire bwo kurya bwawe ozikwata ozihinya ozigarura mu rugo. Tokubasa kuinuka omutwe gw'ente omu mizi ngu noyenda enywa mizi. Tekubasa. Nibita kwenda. This is the same case here. This is the same case here. You cannot hold of a cow's head and push it down in the waters because you want it to drink. If it doesn't want, it doesn't want. Na example ja kuja mwena bingi mwinende.
kandi murarisize hinara kwasura umutwe gwenta kagwinuko mizi ngwenywe mizi yabe takwenda nebe takwenda kandi yaba neyenda neba neyenda gwariyeyo yenna. Why I'm here, I've never pleaded nezia kula hivi nebaga nti mbegairi dem sharing. No, it's because when you sit down fetubera mbuyumba bwaffe notula nofumintikirizamu. How is tomorrow going to be with all that is happening right now? Chimanyi buli omu at one moment question yeye jambula mbwo. Everyone. Waliwo ne welukyanga gamazima toyina suubi kwolwo olunaku. Naye lwaki abantu batega amawulire buli lunaku? Abamawulire ke kamwa k'abantu. Munnamawulire bw'avaayo n'agamba nti basajja mmwe mukyuseemu. Tabanga ye nga ye aba alina amaloboozi malala 10 g'ayogerera. Bw'ovaayo n'ogamba nti musajja gwe olw'okuba osonze ku mazima tukusibye. You are inciting violence. Kati njagala mbabuulire kyo bambagambye mu sharing message eno. Abantu abatuteekako emisango gya inciting violence be bakyasinze inciting violence. Oli bw'aba awerekera munno okuva ku Top TV n'omukuba tear gas, you're inciting violence. You are inciting violence. Gwali mu kukuma mu bantu omuliro. You are the people that are inciting violence in the public. Nzoluyimba lwa Gerard Kiwewa mbadde sirumanyi mwabankumyemu omuliro because I did take it as an issue. Somebody come out and sang. Olwokuba you're guilty. You've had a Nantaba in sagas. You've had a certain Zake in riddles and sagas. You've tortured him. You've made him lame. Someone comes out to sing about Zake, you feel like they've attacked you. Someone comes out to sing about Nantaba, you feel like they've attacked you. So you make it an issue. You make issues that are not even issues to the public. Because they make issues to you, you feel like it's an issue. You are inciting violence in the public. Naye kyannaku nnyonta ate Kiweewa gwe bataddeko omusango gwa ku inciting violence. N'awaabira tetumumanyi. We don't know. Because Nantaba came out and said no. No. Sinna waba ku musango gwonna. But the police was boldly out saying Nantaba ye yawabi. These things you are deciding as a group are going to affect the country at large. Mubisalawo nga ka group mutuule ekiro mu kisenge ne musalawo. Naye ate bye musalawo bigenda kunyiga Abannayuganda bonna. Kibuyaga bw'eba etwala ne byetaleeta. You people are deciding batono nnyo. Naye bwe tunaatuuka okusasulira kyannaku nnyo nti ffe abatayinaako yadde akakwate ffe abagenda okusasulira kubanga mmwe mujja kuba mwaddusizaawo dda famire zammwe, mujja kuba mwapangisiza dda private jets nga famire mwazitute dda. Naye mwerabidde nti Abannayuganda ffe tuli kimu, twewasizaamu, abaana bano tubazaalidde. You are forgetting. Olwokuba mmwe you're so tribalistic, bakazi bamwe banyankole, basikali bamwe banyankole, ababafumbira banyankole, buli wamu banyankole. It is not the same case down here. Ffe Abaganda, Abasoga, Abacholi, Abachi, tussa kimu. We are Ugandans. My appeal to the people in power is not to heal a wound with a heart. Obushasi tubukubaasa kukiza bushasi. Sitama hansi orebe omu Uganda yuwarwanirire. Uganda okuwabire nogenda nukweri. Amazima Abannayuganda boona okuwabasangire nukwe wabareka. There is a saying that says you should always work towards making the people or the places you live better than you found them. Mwenna abali mu powers mutuule wansi. Are you living Uganda the way you found it or better than you found it? It should be in your hearts. The people that come out to speak are not fighting against you. They are fighting for the country.
That is why when I come here to speak, I don't speak on behalf of Banyakore. I don't speak on behalf of Basoga. I don't speak on behalf of... I speak because I'm a Ugandan. Njogera kuba ndi muna Uganda. Sagala kubimanya oba ndi Munyankole oba ndi ki, I'm a Ugandan. Whatever happens to a fellow Ugandan emotionally affects me. Bwendaba omusajja mivule nga bamutwala, I imagine because my husband naye Muganda. Ochikwatiriza munoga naye banaye. Because some people are heartless, tekibakwatako. They've made their own empire buli wamu ku mirimu mu askari na okutandikira ddala kwasooka. Bakikakyo. Naye bw'obanga mukwano gwali ku lusekere Muganda. Omuntu akufumbira enju mu nju yo Musoga. Omuntu akola ku office yo Munyankole. Okitegeera, you feel emotionally attached to every tribe in the country. You feel emotionally attached. Kubola babuli omu muyinako Oluganda. You feel you have a relation with every tribe, with every Ugandan. Ebintu bino okubyogerako kitwala time, courage. No, ebintu bino gye biraga si walungi. I've told you whatever happened in Rwanda, if Uganda does not handle this situation maturely, it is on the border. Chikonkona, the police and you top officials are the very people that are inciting violence in the public. You are the very people. Abali mukukuma mbantu omuliro. Right now muloza family ya Chiwewe yogera chi. Bizonto byakoze musango chi. Inciting violence, but on what? Mazima oba si mazima. Nawe mmutima otula wansi noga naye gundi yanvuma obubi naye ddala siri mubi. Bwe ntula ku mmeeza y'abalungi nzijjaako. Gundi yanvuma obutono naye ddala siri mutono. Onyiiga weerekeramu. Nga nti naye ddala yadde yanvuma ennyindo mpanvu. Yankola bubi naye g'amazima ngiina. Tusobola okutuula wansi ne tukkaanya. Ne tulaba ennyindo eno ngitemyeko ntya. Ngikendeezezzaako ntya. Mu kifo ky'okuvaayo n'omusongamu emmundu olw'okuba akubuulidde nti olina ennyindo empanvu. And it's the truth. Singa bubadde nga si mazima. Naye bwe gabanga ge mazima, mugakwate nga amazima, mu changing accordingly. Abantu ebikubashaasha mubireebemu. Mumanye ng'ogw'ekino kimushasha. Mumanye ng'ogw'ekino kibi. Mushitamenka cabinet okumu kusitama kukola mateeka aga. Mushitamenka cabinet. Muleebe mu nsonga z'abaana aba. Ahabwo kuba twine kukireka ng'oguno Munyankole, oguno Muganda, oguno Mugisu, oguno Musoga, twine kutandika kureeba ensonga nk'abana Uganda. Uganda yiitu twagikwata tuta. Mazima Uganda okuwaagishangire nukwe waagireka. Uganda okuwa ebiwaabire n'ogirwanirira nibyo waakora. Sit down. Sit down and think. Nammwe abasirikale abakwata bano abaana, get time nga muli mwekka mubikattirizeeko. Mubiteekateekeko. When that moment comes, nimumanya abantu banga habara arugenderemu. Because of small few mistakes you make, a greater portion of Ugandans will have to pay. A greater portion. You sit 5 people and make a decision, but when payments come, biggest portion of Ugandans got to pay. Ebintu bino tetubyogera olw'okuba twagala tulabibwe. We just want the best for our country. We are born here, we've been raised here, and this is what home is. This is our home. It doesn't please us to find our husbands working abroad when their wives are in Uganda. You find our husbands in the United States of America, you find them in Canada, you find your wives in the United States of America. They are not home because of these reasons. They are not happy. Nabali mu America balina ebibaluma. Nabali mu Saudi balina ebibaluma. Nabali mu Ethiopia balina ebibaluma. This is home. Some of them are not home because of these reasons. Why don't you make a better place for these people?
Why don't you make a better country for us? This is my appeal. Make a better home for us. Tuleme kurwanira visa ze Saudi. Tuleme kutunda bibanja byaffe olw'okuba twagala Canada visa. Very many people. You know how much it costs to get a visa for America? You know how much that process takes? If home was a better place, they would invest. But home has turned into a stepmother home. Why? Because of a few people. But when the time comes to pay for these actions, it is the innocent Ugandans that are going to pay. Look at Sudan. It's not very far from us. It's just in our armpits. It's not very far. But when Sudan is fighting, it is civilians that lose their lives. The president, the president's wife, the president's children are flown into Kenya. The government officials are flown into Kenya. And then the citizens suffer. I've just given an example of Sudan. Sudan ibwetandika okulwana. It is the officials that are fighting, but it is the civilians that suffer most. Bowe batandika okulwana nga basindika abaana baabwe abakyala baabwe ab'enganda zaabwe nga basindika Kenya. If you're Kenyan, you know what I'm talking about. You harbor very many Sudanese. Very many. This is the same case. When time comes for Ugandans to pay for the bad governance, the people that caused the bad governance are not going to pay. They will be flown away. They will be flown away. And us, innocent Ugandans, are the people to pay. But we're innocent. That's why I'm coming for you people and telling you we should do something, because nebwobanga tekikukwatako kibuyaga bwejja ejja kutuukako. And the people that are causing this are not going to be affected. Bajja kubabuusa. At this moment, elections are leading, but they've already started flowing out their citizens. At this moment, there are Ugandan officials who cannot have treatment in Uganda. Why? You're the people that put this medicine in the hospital. You're the people that pass bills to construct these hospitals. But when time comes for treatment, you never go to these hospitals. You want the innocent, poor Ugandans to access the poor commodities you put in place. But you're the people who pass bills for these hospitals to be built. You're the people who put medicine in these hospitals. Lwaki mututeerawo ebintu bye mutagenda kukozesa webanga birungi? Sirabangayo MP n'omu agende e Mulago. I've never. Why do you all rush to Kololo? Why don't you go to those hospitals you put for us? Because you also know you have given Ugandans substandard. Substandard. Lwaki amasomero ge mututeerawo agayuzi abaana bammwe si mwe basomera? Lwaki amasomero ge tuyina e Uganda abaana bammwe si mwe basomera? Why do you fly your children out of the country? Why do you take your children to international schools, yet you're the very people that are putting up these schools? Why? Because you're giving us substandard. You are giving Ugandan substandard. Mwe mwennyini mwe muteekawo amalwaliro gano, mwe muteekawo amasomero gano. Why is it contrary temubikozesa ate nga mubiteereddewo bannayuganda nammwe muli bannayuganda? Why? This is the same thing. Bye mukola we munatuuka obisasulira, you're not gonna pay. It is us. Eyo example emala jemba wadde abannayuganda abakyebase. Batekawo amasomero abaana baabwe tebasomeramu, mwe abasomeramu, fe abasomeramu. Batekawo amalwaliro tebabajjanjabiramu, fe abajjanjabibwamu. When time comes to pay for their repercussions, it is us. Bo bajja kubuuka. Private jets are gonna fly in and out to protect these people. Fe bannayuganda abatalina mwasiruzo, fe abagenda okulugwamu. Kyakunzire waabwe, kitange teyalwana, mange tamanyi na mundu wefaanana, ngenda kusasulira ebintu
byesayagala ne bazadde bange bye batayagala. I will pay. If nothing goes changed, we shall pay. Nyoweni nchibagambira, I am one person who comes here and tells you things the way they are. Muriyo majugani numugirango ebe tukwataho itwe turije abana bani ne bashomaje abana bani bariyo mashomero marungi bashwerine bani batambura mu mamotoka mahango konka embohokerize ibati ryawe tirirasigare niriza kugenda nagandi. When the wind blows rooftops, yours will not remain, it will go. Basalumanya neba nalumanya, we are all going to suffer. Ate tugenda kusafaringira bye tutakola. That is why I've told you from the start, share this message. Etuke kube chikwatako. Baba nibahurira barihire. You know, in a race, you run and run and run and you feel you're tired. Kokuraha no humura. Wabo tarihire, wabo tahumwiri, no tandika kushisha. If you are tired, take a rest. If you are tired, take a rest. This is now a race. Waba warha, no makokuraha no tandika dozinga off. You start to doze off, you start to do things that are undonable, are impossible. Things we say as impossible, you start to do them because you're tired. Chebagamba ati abantu bakoye. Naye ngamba namwe abasirikale mukoye. Namwe abali mbuyinza mulabika mukoye. Because some of these decisions, we see them as reckless decisions that are leading the country into dangerous stages. Dangerous. Atenga faba na Uganda be mukulembera tetuyina buzibu. Obuzibu muri mubuyina eri waggulu. Enjove ebbiri wezirwanira. Faba gendo okubonaabona. Obuzibu buli eri waggulu. Ffe ng'abana Uganda tubadde tetubiyina ebyekwerumangana. It's not there. When you go to Masengere, there are very many Ugandans who are Banyankole who are working there. Very many. Nze muse mukazi Munyankole. Mukama wange mukajja Muganda. Abamanyi Kojja Kimbowa mungambe nti mutumidde. I'm the auditor of Kojja Kimbowa. But he's a Muganda amwe Munyankole. These things eno wansi tubadde tetulina buzibu naye mwe munayagala obigezza bigenda kugejja. Things are gonna go big if we don't stop them now. Gwe wenna alaba, you have the capacity to do something before the house catches fire. Please do. Because when it does, it's not gonna leave anyone safe. Bwekibanga tuli banna Uganda, tufokasinge kukulaakulana nsi Uganda without dividing, without promoting tribalism. For someone to be given a job, you have to first inquire the great parents. No sense. Nabakuzarai, no orgai, no orgowoha, no orgomchikachoha. You have to look at credibility. Is he capable of doing it? We have to look at capability, not tribes. Ate baganda baffe bano tebakirinaamu. Kizibu okusanga omuganda nga akubuuziza nti oli mukyali okakuwa omulimu. Kizibu. It is very hard. Kizibu nnyo. I'm telling you this. Kuba nkulidde Buganda. Ebifo ebisinga bino byolaba mativya agasinga ga Baganda naye abasinga okukolako baki. Leja waffe abasinga okukola mbaki. Genda mu byakede eyo olabe ebisinga bya Baganda. Genda mu kikuubo. Look at the owners and the people working there. Look at the owners and the people working there. Bana abaana batwagalanga banna Uganda. Lwaki tubalaga ekitali kituufu? Lwaki twagala okutankuula entalo ezitandibadde zaffe? Uganda is a country with the most tribes. Most. Oli
bwavayo nakola akatambi nga Uganda ina over 100 tribes naye nakulaga nti top officials bava mu tribe emu. What do you categorize that to be? And how are you supposed to solve it? Are you supposed to solve it by arresting them? No. The only solution is for you to change. That is what they want. They don't want you people to evacuate your country. They want you people devastated. They don't want you people stressed. They want you to notice your mistakes and change. That is all they want. Ugandans don't want to hold guns. But it's you that gun points them. It's you that tear gases them. What they want is simple. Change. Simple. Very simple. What Ugandans want is very simple. Change. Uliwa kugamba nti kino kibite tukyagala. Do you have to use force to push it on them? No. Change. They are the Ugandans. They decide. Ugandans are not in for war. The people, the journalists you are arresting are not there for war. The comedians and musicians you are arresting, the only solution they want is change. They don't have the capabilities to sit on the round table with you. They don't have the capacity to go on evening teas with you so that they can express to you what they want. They can sing about it. They can air about it. They can dance about it. Your reaction should not be arresting them. Your reaction should not be tear gassing them. Your reaction is simple. Change. Very easy. That's what Ugandans want. Choka. Chintu chitono nyo. Because when you observe that, you're going to save the rest of us. But if you don't, you have sacrificed all of us. Mutuwaddeyo mutusaddase. You have sacrificed us. If you don't observe the communications of Ugandans, ababa boda boda be mulaba bawerekera Kyagulanyi gy'alaga, they are communicating. Their communication should not be misinterpreted with inciting violence. They are not inciting violence. They are communicating ebibaluma. They are communicating. What is your reaction? What is your solution? Is inciting violence. Communication yaba na Uganda mwabali mu misinterpreting, mwabali mu inciting violence, but their communication is simple. And the kind of response is simple. Change. Change. That is all. Chebagala chitono nyo, but you are inciting violence. But what they want is simple. Change. Changunyo. They are not calling you to pin guns out. They are not calling you to fill barracks with fighting equipment. They are not calling you to arrest citizens. They are not calling you to tear gas Ugandans. They are calling you for a mature solution and response. Change. Chintu chitono nnyo naye bwe mutachi observing kigenda kututwalira mu fenna. All of us. You have sacrificed us. Mwatete mufaayo kuba time bwetuuka mujja kudduka mu ggwanga. Ate ffe abatalina busobozi abatalinyangako yadde abatalina na passport ffe abajja okulugwamu. But what Ugandans want is very simple. Neza kukibagalukiramu omulunyankole abinja olumu kucenga. Abana Uganda ekintu ekibali kwetaaga ni kikye munonga. Nibende mpinduka. Bakugira ngu eki ne kitushasha. Otabagarukamu ekikatu. Otabagariramu omwonyo. Konka nyabura kore kibali kwenda. Bakugira ngu eki tutuli kukyenda. Iwe kabagira ngu bine kukifuna. Ekibali garagariseho nitu turasashura. Abana Uganda ne baza kugamba bagambe bike barihe. Biheye muhoro, biheye mfuka batandike kubatema. Itwe tucyo turi kwenda. Konka bagamba bayasamura. Bahunamiro emyaka mingi bayasimula. Rebo mu nshonga zaabo. Shitama hansi nk'omuntu mukuru, nk'omukulembeza kuna akukiikirira abantu beye.
oshitame mwahansi ahabo kuba wabo tabahire kibari kwenda itwe nitwe turashashura kandi okugira ngo turi abantu bawe notukunda waba notukunda oyine gukora abana Uganda kibari kwenda simple. If you love your country, if you love the citizens, you have got to do what Ugandans want. If you don't do what Ugandans want, you will sacrifice us. Chiringa stepmother. Eyaga nti omwana wange nolinaga wange. Naga kati wechibe ekyo tumutememu makati mama omutufa ga mutwali. If you love Ugandans, if you came to fight for Ugandans, it is the time you prove that you love Ugandans. Do what they want. Mukore chimuri kwenda. Ni mwaba serikale mwaba ni mumangu mukizo mu service kuservinga Ugandans. Serve Ugandans. Not political parties, not readers, not rules. Serve Ugandans. Ahabo kuba niwe hariho omuntu oba kutuma kukwata. Konka mazimo kamukwata niwe kureba ngu wakora busha nkayasigira empunu lipstick busha mazima nkiwa yakwise kiwewo kabano omukwata ngu yakoraki nimwe nk'abantu bakuru mazima tukashita mokebuza kiwewa namukwatira ki ya inciting a violence How many people have you found processing and fighting and having strikes because Chiwewa sang a song? No one. But how many people are there protesting because you have arrested Chiwewa? Who is inciting violence? You are the people inciting violence. Bakutuma kukwata Chiwewa mazima yakorachi. Oriyo msirikale konka you are serving people, not Ugandans. You're serving political parties, not Ugandans. Haza nimbajiranti time kerize kushashura, muraza kushashura. Time waba na Uganda nibaza kuraha. Kandi batu barabafyo, ababa hango nibo baragenda. Imwe muraza kushashura nitwe. Baraza kubashatura, baraza kubatema emitwe, baraza kubatera. Muraza kushashura nitwe. Omubura abene mukora byona mumengo muriyo numuyambaho okunyigaba na Uganda. Konka time kerike kushashura turaza kushashura mwa. Turaza kushashura twene. Haza babire barabatuma nibaza kugenda. They will fly out of the country. Buli omuzanya role yo nga muna Uganda. Let us promote Ugandanism, not tribalism. Let us be one. Tubere chimu. Buli omu gwe kikutteko. Nawe aliye yagamba nti ze politics simuliko. Nze ebyo tebinkwatako baba basibe. Sekisooka ni masajja mivule mbadde simumanyi. Wait, when the winds start to blow, you're never gonna be left behind. Fenna lujja tutwaliramu banalumanya ne basalumanya. I am speaking not because I have any attachment to anyone. I am speaking because I'm a Ugandan. A Ugandan who prays for a better Uganda, who prays for a peaceful Uganda, who advocates for one Ugandanism, not tribalism. Ekintu ekyo mukikatirizeeko nga mmwe abali mu buyinza mumanye nti abannayuganda kye baagala kintu kitono nnyo. Change. And you claim you love us, you like us, you fought for us. If you want them to believe in what you say, give them what they want. That is change. Nsigadde nze Daphne Kyakunzire mbagambye nti message eno gisharinge etuke weyagala. Sichitiddemu baganda banga abali yabasinga message nziraba Daphne kichokoze Daphne. If I am to follow Chiwewa, if I am to follow Bizonto, if I am to follow Basajja Mivule, amazima gasigala mazima. Obulimba ne wobubikirira ne gold busigala bulimba. The truth will always be the truth. Mbagambye ni mukazi munyankole mukama wange musajja mu Uganda. Abamanyi ko Jachimbo wasimukubira kalango. Because I'm giving this as an example,
Kojja Kimbo era mutumiddeko nnyo simukubira kajambo kuba abantu abakolewa Kojja Kimbo omusajja muganda nnyo tuyinamu Abanyarwanda tuyinamu Abasoga tuyinamu Abaganda tuyinamu Abagisu nange kennyini ndi Munyankole naye ate weewunya Abaganda abakolayo mbakulira. He's a Muganda, but the Baganda who work there, atenze mbakulira naye chicho embalaga. Let us be exemplary. Okuba Omunyankole si kibi naye ate bw'okulembeza Obunyankole kibi. You have to let Ugandanism rule you, not tribalism. Mbatumiddeko nnyo mwenna mu capacity zammwe as Ugandans. Singa Banyankole, singa Baganda, singa Bagisu, as Ugandans. Message eno sibegayirangako kugitambuza naye gitambuze etuuke gy'erina okutuuka. Ennimi nkozesezeezo Luganda, Lunyankole na Luzungu. At least kwezo tekujja kubulamu lwe banaategeera. I remain Daphne Kyakunzire, munzikirize mberekereze naye nga abantu abali mu buyinza ekintu Abannayuganda kye basaba kyangu nnyo change. Don't misinterpret them. Don't misget their message. They just want change. Kyokka kye baagala. Kiweewa twongere omusabira, Basajja Mivule gyali teri amanyiyo naye twongere omusabira, ne Bizonto twongere basabira, ate nga okusinziira kwe tulaba bakyakwata balala. Let us not shut up. Speak up. Naddala mu abantu ba wansi. Speak up because kibuyaga bwebejja egenda kutwala mmwe abatalina musango. Speak up. Nze nga nze nsimbudde sigenda kusirika because when fire starts to fire febe bagendo sookerako. Tetulina kukkiriza kutuuka awo. We're not going to accept.